okusinzira ku mirembe gye baberangako. So omumanyi ono eyayogera ebigambo bino yali mu battabi' abaaliwo oluvannyuma lw'aba sahaba. Allah basaasi ridwanullahi alaihim, Allah basiime. Yatugamba nti talabna khamsan fawajadnaha fi khamsin, yatugamba nti bo ku mulembe gwabwe baanoonya ensonga ttaano nga baagala zifunamu obulungi, naye okuzituukako baamala kukola bintu bitaano. Omulundi ogwayita twalabako ensonga ssatu, tujja ziyitamu mu bufunze then tugende ku nsonga ebbiri ezaali zibulayo. Ensonga yasooka yagamba nti talabna nuran fi lqabri fawajadnaahu fi qiyami llail, twalaba ne tugamba nti yagamba nti twanoonya ekitangaala oba omuntu Allah okuwa ekitangaala mu ntaanaayo, yagamba nti fawajadnaahu fi qiyami llail, ekyo okukifuna omuntu olina kuyitiriza kuyimukako kiro. Twagaziya nnyo era twategeera obukulu bw'okubeera n'ekitangaala mu ntaana, nti omuntu yenna ayagala okubeera n'ekitangaala mu ntaana ng'omaze okufa, kubanga enzikiza nnyingi nnyo awo wansi mu ntaana zaffe. Naye oba oyagala Allah akuteereyo ekitangaala, yitiriza okuyimukako ekiro. Ensonga yokubiri gye twalaba yagamba nti watalabna arrayi yauma alqiyama fawajadnaha fi sawmi nahar, yagamba nti baanoonya Allah okubeera nga abanywesa kunaku lw'enkomerero. Omuntu oba oyagala Allah akunywese kunaku lw'enkomerero, kubanga kunaku lw'enkomerero wajja kubaawo ennyonta nnyingi, abantu bajja kuba n'ennyonta kubanga omusana oba enjuba eyo gye mulaba Allah ajja gisembeza etubeere kumpi nnyo. Kati abantu bajja kufuna enkalamata nga tebalina kyakunywa. So yenna ayagala okubeera nga talibeera na nnyonta kunaku lw'enkomerero, olina kuyitiriza kusiiba obudde obw'emisana. Songa yokusatu gye twalaba twagamba nti watalabna, yagamba nti watalabna albaraka fawajadnaha fi salati adduha, yagamba nti twanoonya okufuna emikisa mu nsi muno, ekyokukifuna omuntu alina kuyitiriza kusaala salatu dduha. Twanyonyola salatu dduha kyeki, ne tugamba nti eswala esaalibwa kasita enjuba evaayo bulungi, yinza ogamba nga kuva kutandikira ku saawa bbiri awo, netugamba nti eswala eyo egendera ddala okutuusiza ddala ku saawa mukaaga kasita enjuba ekyuka neeva mu makati g'eggulu nedda ebugwanjuba. Mu kaseera ako makati awo okuva ku saawa bbiri paka mukaaga osobola osaaliramu era akabbiri, eraako ezo ziba za sunna, si za buwaze, teziri comparatory. Wabula omuntu ayagala okufuna empeera n'omuntu ayagala okwesiima olina ozisaala, ziri optional, oba oyagadde ozisaala oba watu oyagadde tozisaala, naye ng'obuteefiriza mikisa olina okubeera nga ozisaala. Netugamba nti osobola osaalira akabbiri oba nnya oba mukaaga oba munaana, kisinzira time gy'olina, kubanga zo teziriiko kkomo. So oba oyagala okufuna emikisa mu nsi muno olina okuyitiriza okusaala salatu adduha. Ne bagamba nti omuntu oba omaze osaala salatu adduha olina okubeera ng'owanika emikono n'ogamba nti allahumma inni as'aluka min fadlika, ai Allah nkusaba ompe mu birungi byo. Eyo edduwa nkulu nnyo, era singa ogisaba ng'omaze osaala salatu adduha Allahu subhanahu wata'ala ajja kubeera nga akuwa emikisa. Olunaku lwaleero tugenda kulaba ensonga ebbiri ezisembayo. Ensonga eyokuna ng'eddirira esembayo yagamba nti watalabna aljawaz ala sirati fawajadnahu fi sadaqa. Shaqiq albalkhi tabi'u yagamba nti wetwanoonya nga twagala Allah tusaasire tuyite ku sirata. Sirata njakubabuulira kiki,
yagama anti fawajadinahu fi sadaqa ekyonno twachi sanga twachi funa mukwitirizo okusaddaka siratwa kubo eritwala abantu mujjana nga buli omu wamanyama kuba gasigadde nti no ligenda this is Masaka Road no Jinja Road no Hoima Road so ne kuna kulonkomero waliye kubo eligenda otwala abantu mujjana ekubo eryo Nabi sallallahu alayhi wa sallam alaga ebitendo byalyo yagamba nti tono nnyo okusinga olaba oluviiriro akaviiriko obuto ojja ofuna akaviiri waba kusaza enviiri mu salono kwata akaviiri kamu olaba obutono bwako ate siratwa esukka waawo ku butono obugazi bw'ekkubo nagamba nti ate lisala nnyo lyoji lino obwoji obusingano bw'ekirita ekyo nno omuntu aliraba embeera eyo obutono bw'ekkubo eryo omuntu alirisanga nga liri weerityo ye muntu eyava ku nsi kuno nga fasikun nga mwononefu tasala sola tasiba mwezi gwa Ramadhan takola hijja tatola zaka n'ebirala amazambi amalala obwenzi obulimba okubba okutta okuwaayiriza mirimu egyo Allah gyatayagala mukama waffe Allah eyatutonda kubanga atwagala tubeere bantu bavunaanyizibwa tubeere abantu ab'empisa tubeere abantu abakkakkamu so singa gw'olisangibwa ng'ebitendo tobiyina toyina passport toyina ticket enaakusobozesa kuyita ku siratwa ekkubo ogenda ddiraba nga funda nnyo nga tono nnyo ng'ekifaananyi kye mbawadde era ekkubo eryo mind you liyina amalobo ku mabbali gaalyo kwegamba ligenda kulobanga abantu kubanga abantu bajja kulwana omuntu walaba ku kirungi alafu wana mangu akubeere ng'akituukako abasinga ebirungi bituwunza waliwo ekintu kye nasomako nti machines ezo zemulaba ATM machines wetuba tugenda okujjayo sente tukwata kadi ne tugiteeka mu mashini wetuti naye nga tonabafuna sente zoobotaddemu obwoyagala kujja millioni zibiri oba mmeka oba mmeka zonna zoobaoyagadde okujjayo nga tebana bakuwa ssente basooka kuddiza ATM card yo lwaki there is a reason as to why olw'ensonga lwaki basooka kuddiza ATM card olw'ensonga tisinga basooka okuwa ssente webat kubanga oba wakyamusedde omuntu walaba ku ssente walaba ku birungi akyamuka aba ayagala bifune mangu singa osooka n'ofuna ssente oyinza okugenda ne ATM card yo n'ogirekaawo ne bagikubbako that's why otuba tutadde ATM card zizaffe mu ATM machine basooka tuwa card nga tebana batuwa sente so kyemba gavumenti kunaku lw'enkomerero abantu engeri nti baagala nnyo ebirungi bajja kulwana nga balabye jjana ayanguwa okuyita ku siratwa ku kkubo erigenda mu jjana alituukeko ate ayinza okubanga ekyakyagadde naye nga talina bisaanyizo bimutwala mu jjana that's why Allah yateekawo amalobo agagenda okuloba abantu aboononefu abaali nga kuno ku nsi nga boononefu nga tebaagala kubeera na mpisa nga mukama waffe Allah waayagala amalobo ago gajja baloba gabasuule mu jahannam gabasuule mu muliro so eryo kkubo wetu naye omuntu alijja ku kkubo eryo okuliyitako okugenda mu jjana nga wali mulongoofu wasaalanga ekiro wasaalanga solatu dduha osomanga Quran wasibanga emisana okolanga hijja okolanga umra weeyisanga bulungi tewayinanga nsaalwa wayagalizanga banno tewaloganga banno tewatemulanga banno gwegamba ng'oli musajja ali omusajja omutuufu omutuukirivu gwemanya nti ekkubo eryo ate gwe togenda ddirawo mu kifaananyi ekyo nga kyembagambye
tojadira banga tono atete lijja kusala tilijja kutusako bisago ekubero jaditu kako asalama ganti omutajadira banga ligazi ngawula bekisawe ngawula bekibangirize kinene muntu Allah alimugazirize aliita ko bulungi kubango jja kuberanga oli wanjawulo ojja kuberanga oli honored wewe ekitiibwa kubanga walinga kunsi ngowayo budde bwo mukukola emirimu emirungi sobagananga ebitiibwa abatulaba omuntu yenna ayagala Allah musasiri ayite bulungi kukubeero lyembagamba erigenda mujjana n'okubeeranga oyagala Allah akutaase amalobo g'ekkubeero okubeeranga tegakuloba n'okubeeranga ogenda gwa mmuliro yitirizanga nnyo okusaddaaka. Okusaddaaka kwa mirundi ebiri. Waliwo okusaddaaka okwa bulijjo okute nusu lukumi, nusu nkumi bbiri, wasanze omwetaavu ku kkubo miskin ali awo atudde talina waasula n'omu ekyokulya okuba kuyita kusaddaaka. Tuli muzikiti tumaze okusaala basabye ssente z'amazzi, ssente z'amasannyalaze, waliwo omwetaavu ayimuse muzibe ayagala kyakulya n'owaayo mutwalo gwo n'omusaddaakira okuba kuyita kusaddaaka. Mutu akubidde essimu alina ekyetaago akusabye nti owaayo nyamba mu kizibu w'ekitirewo ekiti n'omuwa. Osanze mulekwa tatawe yafa n'omuwa ekyokulya namwandu n'omuwa ekyokulya n'olaba omuntu atalina mmere n'omuwa emmere okokona kusaddaaka. Okusaddaaka okwokubiri era nga kwe kukulu oba okuwaayo okukulu kwe kuwaayo azaka. Ezaka ekibayita zaka buli muntu yenna ng'okola ng'oli musajja mukozi oba oli mukyala mukozi mu business yo oyinamu haqi oyinamu omutemwa gw'oyina okuwa Allah kubanga buli mwaka emmaali oba business yo eyina okubalwa nti business yo guno omwaka okoze amagoba ga sente mmeka nti wegati amagoba ago g'okoze tegaliiko mabanja tewali akubanya nti nedda nfisiza sente mmeka nti nfisiza millioni zibiri atukwata millioni zibiri nga tuzidividinga by 40 kyetufuna kyoyina okuwaayo n'okiwaayo mu busiraamu newobanga ofisiza akawumbi kalamba nga yezakaayo nga kofisiza nga profit mwaka nga guweddeko baze business yo buli kimu ekitereezeza amabanja nga tu dividinga by 40 kyetufuna nga tukiwa obusiraamu. Era zakaye ekwatibwa ejjibwa mu bagagga neweebwa abanaku bamiskin abatalina kyakulya kubanga zaka Allah yagitematema dda gwe tokwata bukwasi zaka nti kanjiwo mukwano gwange no zaka obusiraamu bwagitematema nti erina kuweebwa basibe erina kuweebwa bannamwandu erina kuweebwa bamiskiini abatambuze no nabo bennyini abagikola mababeera bagibaze n'abagigabye nabo balinako omutemwa si gwe musomo gwaffe gwa leero naye zaka eyina bannanyini baayo bayiteko gifuna. So baduba Allah webitibwe tuba twagala Allah atusaasire kubeero lyembagambe sirata Allah lituyiseeko bulungi tuyitirize okusaddaaka mpaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti ma naqasa maalu abdin min sadaqatin emmaaliyo ssente zo tezisobola kukendeera nti olw'okuba okwata mu nsawo n'oziwaayo no bali yazdad emmaaliyo yeeyongera bweyongezi buli okwata mu nsawo n'owaayo ng'owaddeyo ku lwa Allah emmaaliyo yeeyongera bweyongezi naye abantu abasinga tukwata ssente netubeera nga tubeera bakodo netwekodowalire kubanga buli obeera ng'oli mukodo oli mukono gwa mutwe oyagala kuyamba banaku toyagala kuwaayo manya nti oba wekodowalira mutima gwo oba wekodowalira kikyendegeeza nti buli wotawaayo tojja kufuna Allah tajja kutera baraka mu maaliyo. Nabi salama yatukuutira okubeera nga tuwaayo ne Allah mu Qur'ani n'atukuutira okubeera nga tuwaayo. Allah n'atugamba nti ashaitan yaidukum lfaqra ويأمركم بالفحشاء والمنكر ستاني وشيطان
fetusubiza bwavu kubanga lwache tusubiza bwavu batayagala oweyo shaitani yote yagala muntu akola milimu mirungi ero bana akasendeko munsawo ne bagama nti wayo wayo ngetani ko kugamba ha kati owayo gena kulya cheche misana wayo oye oinotambulo wayo inonywa mafuta nota mayandi singoba na mitwale 5 nokwata ke 15 nozi wayo ati Allah kuwa baraka na kuwa musente ndala na kuwa mwe birunje ebirala kubanga Allah yatutona ina nyini sente ina nyini nsenu ajisikizo yo inagwa bayagadde inal ardha lillah insenu ya Allah tewali waji nako bukulembeze bufuzi bonna. That's why chovola abanti Allah chusa chusanga wabayagadono na mujaono na amuleta ya Allah. Yurithu hama yasha mini ibadi. Insano Allah ajisikizo yoye nagu wabayagade mubadube. Yenagu wabaronze tafayo wafananate wababira wabawo. Yenagu wabayagade nti ono yaba ajikulembera ono yaba sikirensi Allah guajua. Kakati gobote anti ha sente za angezige na kunzi guwakoro kubanzi wayo manyanti sente za Allah. Ila Allah ya tugama anti tugule sente, tugule janai nga tujigula ne sente, sente za yatua. So tubele nga tatubele abantu bakodo, tubele abantu abati Allahu subhanahu wa ta'ala, tubele abantu abakwatamu. So unetu sadaka, tuyambewa miskin, yambo mtu ataina, yambo mtu aliku street. Muweyo chomuwayo, Allah jakuwe mikisa mumario, mbizinesi yo, mmirimu jojokola. Tubeida abantu abayambo, mutuburuwa wayo, nuwaye chikumicho, nuwaye nkumitano zo, nuwayo mutuwaro. Manyanti sentezo Allah agenda zile kao. Kubanga buruwa kwata, chikumi nochi wayo, ya Allah kubisiza mwe mirundi kumi. Paka kubirunji rusamfu. Waye chikumi Allah akuwa, akuwa nusuru kumi. Wawayo lukumi Allah kuwa mutuwaru. Wawayo mutuwaru mituwaru kumi. Wawayo mituwaru kumi milioni namba. Wawayo milioni namba milioni zikumi. Kakati ya bibyo nate tubimanyi. Fetuoza tetuja kuwayo tubedeba mkono gamu. Na yetu chimanyenti buluota wayo. Wabawo yeko duwa lida mutimago. So wa Uganda wangaviti wa utubatu wagala. Allah subhanahu wa ta'ala. Atusasile tuite kusirato. Kukubedi ya rizibwe nyo liemba gambi. Tuitirizenga nyo. Okuwayo tuitirizanga nyo kusaddako kuyamba banaku songa semira dalala wegama nti watalabuna watalabuna jawab munkar wa nakir fawajadnaha fi qira'ati alquran alkarim yagama nti watu omuntu yenna abera yagala Allah musasiri ayanukule ebibuzo ebibuzibwa malaika itibwa munkar ne nakir. Malaikezo zezibuze bibuzo muntana. Baganda bango mtu waba afude. Tomala gafabu fi. Ndiyo ya maze biyaba dako la maze milimu jekunsi. Ndiyo agenze kumula nenda sebo. Nga osoma. Novelamu kusomero. No osoma. Ticha na jana kusomesa mukiras. Tamu we guwako wabelao end of term exams. Wabelao we bibuzo. Bakujaji ngenti obaddo osoma kusomero obo baddo limuzanyo era obo baddo somo jafuna 00 tojafuna point si yonna point si zonna obo baddo limusajja mujumbizo zukke kiro no soma ebitabo no fayo obo liku campus osoma university era ebibuzo ebijje ne bakuwa ebibuzo obo baddo musomi ero jakuberango okola bulungi. Kakati ne muntana basilamu enesije tuliko tulinga abantu abali mu pepa abali mu pepa sorry abantu abali mu kusoma kuruna kulwenkomere omuntu ka staff anava mu nsimu nunagenda muntanawo nagenda muntanawo waberawo ebibuzo ebigendo mubuzibwa eranga abagendo buze ebibuzo ebyo malaika soko bajita munkar enda bajita nakir emwe ulira emute ulira emu yo eyogera bogezi te ulira enda leuli ya teogera. Kadeno we kubuza chibuzo nti mani rabbuka anika tonda hu. Yote uli yabiyo damu. Kade ate edinge uli ya nti. Ti rabbi ya Allah. Ti katona wange ya Allah. We kaso yogere bilale bitali bitufu. Kaso yogere ansa jeta ina waliku. Ansa shiti ya ansa gundi yayo. Ansa zayo ze ya gara. We kaso yogere bita kuatagana. Tinge kube nyondo. Ekube nyondo no kidira wansi
mayironga nsanvu nuko mawo nebakubuza mannabbi ukani nabbi ngotamatamanga bakube yokubiri nebakubuza madinu kadini yochi gukasoda mucheta yagala ngekuba ngokirira wansi ngekubuza ngekubuza anti ani abadde imamu wa ani abadde nga kugaidinga kunsi chebe yagalo gamenti Qur'ani yabadde nga idinga mbadde nga njigoberera nenjisoma nenkola ebyetagisa Allah beyagala omulezi wafe yatutonda gukasoda mu byetagala ngekuba sobagana nga ebitibwa otuba twagala Allah tusasire ebibuuzo ebyo tuyitirize sorry tu ebibuuzo ebyo tu Allah tusasire tubidde mu bulungi tuyitirize okusoma Qur'an tuyitirize okusoma Qur'an buli kumachia soma Qur'an kwa maze subuhi neweziwa aya 5 kubanga tuliba kozi okera kumacho ina waswaso ina kugenda kumulimu nesoma yone weziwa aya 5 ekironga tunaba kubaka soma ku Qur'an kumanga Qur'an buluwo some nyukute mna bisalama ya gama anti man qara harufa min kitabi Allah falahu bihi hasana buli nyukuta jo soma mu Qur'an Allah genda kuwa mwempera wal hasanu bi ashr amthaliha enyukute mu elimu mwempera 10 soba ganda bange olobudde tujja kuma one ebintu ebyo bitano okutu tubadde ku bukulu bw'okola emirimu emirungi ebintu ebyo singa tunabiteeka mu nkola ne tubikolanga Allah wayagala tugenda kubera n'okwesima kuno ku nsi ne ku akhira tuwakubiriza okubera nga mugenda mu juma nakulwa ku 5 tuwakubiriza mugende mu juma tubakubiriza okubera nga mubera abantu abesiga mukama Katonda mu nsonga za mwezo na mubera abantu abagumikiriza enensi sinyangu enensi yetaga bugumikiriza tubera abantu abakakkamu abantu abatali bakavuyo tubakubiriza okubera nga mwekumira ku BBS Telefaina program nyingi zichajja tuberenga tujye kumira ku biidhnillahi ta'ala ate TV yafe Allah berenga ajikuma ajisitule aberenga ajua emiksa badde jago Sulaiman okweza program weno tusikane insha Allah Friday jia Allah wanaba achatu wa dogram. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Star Times, you get watch AFCON in the language of your choice. C3++1.